tulina mu nsi muno abavubuka abataateekebwateekebwa abavubuka bamala kunywa biragalalagala ne bateeka ebintu ebiswaza Obwakabaka naye ekigendererwa waffe tusuubira nga bannakyaggwe tugenda kuggulawo naffe twetabe ngambye abavubuka abanyigye lya Kabaka mukyaggwe twakitandiseeko oba bayita ku social media abavubuka bagenda kuggulawo nawo kubaffe abakulu tetusobola kudda ebigambo byabwe basobole baddangamu babalambike omukulu gwawedde bulungi ebyuma byayonooneseemu ng'ebyuma waya zaakoze sooti tewali yagiyeko byuma mukadde waffe ne tumusiibula bulungi naawe obubaka bwe obulungi ennyo ne tumwebaza naye neewuunyiza abavubuka batadde ebintu ku mitimbagano ebivuula kakatikiro ebivumaganya Nnamulondo ebintu ebitali bituufu njala kwegayira abavubuka abavubuka mmwe simanyi oba muli baganda oba temuli baganda oba obusente bwe babagulirira muno n'Obwakabaka Obwakabaka lwazi bakadde baffe okulwanirira Obwakabaka obwo edda n'edda baayiwana musaayi tetugenda kutunula butunzi nga bannakyaggwe abavubuka abo nga boonoona ekitiibwa ky'Obwakabaka era ndagidde eggye lya Kabaka eziriziri baŋŋange tetujja kusirika busirisi nze nvuddeyo kyenkola kye kituufu beenewe yali enkwasa essaza lino mu bimu ku byanambikibwa nina okulwanirira Nnamulondo sisobola kusirika busirisi njala kusaba baganda bange abamasaza tuveeyo bwe tutavaayo abantu abo bafuna amaanyi tubeaŋŋange naffe tubeeka enkola gye tukola njala kwebaza Katambala yayise ku mukutu era ng'atusaba tubeeko kye tukola ng'abamasaza naye nze nkitandise era Katikkiro namutegeezezza nga kyaggwe ebeera ensaale gizigiza abavubuka baweze era obalabira wano nga tutongoza bavubuka banyiivu nnyo abavubuka abeesa abavubuka abazadde bannange embeegayiridde engeri gye tukuziza abaana tebaliimu nsa omuntu eyakuzibwa n'ensa tayinza kwogera bintu ebyo boogera ne mukadde we tusobola muddamu bwotyo ne tusobola kwogera ku Bwakabaka ng'oyogera ng'ayogera ku kaana akato n'akaana akato kawa ekitiibwa so twagala okugumya Katikkiro okusoomoozebwa kw'olimu ate osanyusa nnyo oli musajja muvumu omanyi enkwata y'ensonga eyo kigunjufu guma weetuli fa amajeego weetuli era tukungana amajje amala okubalya ekitiibwa ky'Obwakabaka nze neeyama okukuuma ebyama bya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda n'ebya gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka